Yesate omukulu kyagulanye sentamu oba muyite Bobi Wine yeyongedde ogenda maso ng'agezaako okuexposinga geno yoweriti bwabula Museveni abantu bazze awamba ne drone mwatu okuva mu mwaka gwa 2022 nga n'essaawa zino famire n'ab'enganda bagezaako okubanoonya naye nga mwatu tebalina gwe balaba. Projourn media ate nagamba video soka nga nogilikinga ate mwatu ne tweyongerayo ensonga ziba z'amawulire naye nga bulijjo mba ntumira ku bantu abatindiga engendo ngaffe ne mugenda mu nsi ez'enjawulo omuli wali e Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Dubai, Qatar ne mbagamba nti moli big nyo Turkey mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli era muzikirize tutandike na mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero kyaddaaki omukulu ate Bobi Wine yaddayo oba yazzeeyo mu bitabo bye n'atandika okunoonya bonna abaali bawambibwa ate mwattu nga essaawa zino tebalabikangako nga n'ab'enganda tebamanyi wajje bali. Mawulire nno manya abantu nno bano beeyongedde otteeka eggwanga ku bunkenke olw'ensonga nti tuyina omukulu agamba walo gwe bayita Semodu Maikono yatwalibwa okuva ku munaku Lubya Parish Lubaga Division omwezi gwa November nga 2021 omulala amanyiddwa nga Mr. Kanata Muhammadi ono naye baamutwala ssaawa 9 ez'ekiro baamujja wali Mukono n'omukulu omulala amanyiddwa nga John Bosco Kibalama ono yatwalibwa nga asajja abakwata mmundu bamujjeeyo gayaza ate waliwo n'omukulu amanyiddwa nga Wangolo Shafiki ono naye yatwalibwa nga 3 December 2022 abantu bangi ate mwatu balina ne famire zaabwe balina abaana baabwe naye bonna baatwalibwa mpaka kati nga teri n'omu amanyiwa gye bali waliwo gwe bayitanga Mbabazi Moses Kawenja ono naye yatwalibwa bambi naye ng'ate yaleka famire n'abaana n'omukyala emabega baali tebamanyi ki kyakuzzaako essaawa zino teri amanyi watuufu we bali era nga Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti tuwagala abantu baffe bano bonna na postings abantu bangi omulina Lumonso Vincent omuline Musisimbo wa abantu baabadde bayikirivu nnyo George Kasumba bonna n'omukulu omulala amanyiddwa nga Lukwago Martini bano bonna nga bawambibwa drone ziri ez'omutawana omwereere ezajja ne yoweriti bwabula Museveni bajjanga babatwala mu mwaka gwa 2022 mpaka kati teri amanyi gye bali era nga Bobi Wine yatadde gavumenti ya tibwabula kunninga producing abantu baabwe bategeera oba bafa oba balamu bintu nga bino abantu nga bano balina famire zaabwe balina abaana abato babebi nga tetuuka n'ebibuuzo emyaka kati girimu ebiri tebalabanga ku taata bwabwe tebalabanga ku baŋŋanda zaabwe oyinza okwebuuza bali ludda wa mu kkooti tebabaleeta mu makomera oluusi tebaliiyo kati teri amanyiwa gye bali. Bobi Wine yavuddeyo n'ateekawo embeera n'agamba abantu bano twetaaga tubalabe mulina okubata mwagala temwagala. Kale ku Projourn media nagamba fetuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.